Ntera nnyo okwogera ne mbagamba nti omuliraano ogwokya bbiri. Era bw'owuliranga enduulu ng'ekubiddwa wa muliraana, kiba kya bugunjufu n'owubayo olubu okutegeera tekiba kimuguddeko. Obubbi bw'ettaka by'emu ku bintu ebikutta akati era ebikudde ejjembe mu ggwanga lya Uganda. Era ng'obubbi buno bukolebwa nnyo abanene abali mu gavumenti, particularly nga bukolebwa ku bantu abanaku bulijjo, nga bukolebwa ku bantu oboolyawo abatalina maanyi ag'enjawulo. Ekyennaku nti omunaku ne bwaddukira mu kkooti okufuna obwenkanya, avaayo nga talina bwenkanya bw'afunye okuggyako okubeera mu bulamu obw'okumukangakanga emirundi emingi n'atuuka n'okufiirwa obulamu bwe. Abantu b'e Karamoja, abantu b'e Hoima, abantu b'omu Buganda in general be bamu ku bavictim ababadde bakyakutta akati nga n'ab'emityana kw'obatadde n'ebitundu ebirala eby'enjawulo Butambala, Gomba, nga bano nno be bajjuddemu obubbi bw'ettaka era ng'ettaka lino lyonna libbibwa abanene n'abakulu mu gavumenti. Nga ne bw'oddukira mu kkooti, kkooti n'ekuwa court order obutabaako mirimu gikolebwa ku ttaka lyo lye wafuna mu makubo amatuufu, nkulayirira abanene bayungula abawanvu n'abampi nga bambalidde emigemera wala era ne bakulemya enteekateekayo era ne batyobola n'ebiragiro kkooti by'ebeewadde. Bulijjo tubadde nga twogera nga tubagamba nti one time one day abantu abali eyo mu makooti nabo bajja kufoolinga ba victim mu land grabbing. Oboolyawo bw'obeera mu kkooti eyo oba olabanga ggwe ow'ekitalo olw'okubeera nti abanene mu gavumenti bakuwaddeyo ekyojja mu miro, ettaka ly'omunaku n'oliwaayo ku biragiro byo ne ligenda bwe lityo. Naye lwe kituukako ewuwo kibuyaga n'atikkula ennyumba lwe tumanya ebiri munda. Deputy Registrar ku Supreme Court amanyikiddwa nga Mary Babirye olwaleero agudde mu katu anti yagula ettaka eriwererako ddala yiika 65 mu bitundu by'e Luweero ku kaala akamanyikiddwa nga Bwaba mu Bamunaanika County. Era ng'ono omukyala ebintu bibadde bimutambulira bulungi okumala emyaka 19 mpaka emyaka 2 emabega bwe byatandika okubeera nga byonooneka. Ng'olwo nno ettaka eriri mu question ye block number 226 plot 1065 ng'eno yagigulanga mu bitundutundu era omukyalo ono n'alimako kalitunsi. Olwaleero abantu b'e Luweero abawangalira ku kyalo okwo be baamwefuulidde anti amawulire g'enfuna galaga nti waliwo omunene ali emabega ayagala okubeera ng'atwala ettaka eryo. Kati luno olutalo we tugenda okulabira, tulabe jjaaji n'omunene mu gavumenti ani atwala ani. Njagala okutandika n'okubatumirako mu ngeri y'enjawulo. Twolekedde ennaku nkulu era nga negayirira Katonda abampeera obulamu obulungi. Munyumirwa olunaku, mukyakale bulungi, naye mbagambye nti mwebeereremu kubanga n'ababbi beeyongedde kati mu kibuga Kampala. Ekyenjawulo ku babbi bano nti balina yunifoomu ate bambalidde emigemera wala. Kati mwebeereremu. Gubadde gufuukidde ddala mugano era nga n'omu ku bantu be twakateekayo emagombo olunaku olw'eggulo eyafudde amanyikiddwa nga Shobi yafudde mu mivuyo gya ttaka ng'ayina omugagga eyamutuma okugenda okukuuma ettaka era eyo gye baamukubidde emigga egyamugye mu budde nga bwe kigambibwa
ne wankubaddenga buli omu ayogera bibye, tetujjoyo kumuddako kubanga kyawedde kyawedde takyadda. Kakati baganda bange, Obubbi bw'ettaka bwongedde okulinnya enkandaggo. Nti n'ababadde bali eyo mbitebe ebya waggulu nga bamanyi nti bo tebagenda kubeera affected, nga ffe abali eno ekyemmanga batutunula mu kawompo ne bagamba laba nonno bano mbu babonaabona nnyo. Kirabika kakati ab'emmanga ffe tutunuulira ab'engulu nti akaliro mukawulira bye twali tubagamba mubiwulira. Twali tubagamba eno tubonaabona n'Obubbi bw'ettaka nga temwefiirayo, kati olwaleero nammwe muwulira akalira ako. Mary babiri eno y'omu ku ba judge abatuula ku kkooti ey'oku ntikko mu Kampala mu kibuga wano era mu ggwanga Uganda, mbankulimbye nti munafu, mbankulimbye nti munafu. Ono y'omu ku ba judge abadde bagaba ettaka ly'abantu mu ngeri ey'olukujjukujju nga baweereddwayo akantu abanene mu gavumenti. Era amakooti ag'eggwanga Uganda ku by'ettaka gabadde gadireyinga nnyo okuwulira abawawaabirwa n'abawawaabira. Era emirundi mingi ettaka ly'abantu litwaliddwa mu lukujjukujju nti ebbanga kkooti lyewaayo okuwulira petition eyafayiringibwa, weekanga ng'omuntu awawaabiddwa ate mudda awawaabira. Era bagenda okudda mu kkooti ng'eyawawaabira oredda afudde ate nga toyina ngeri gy'ogenda wozaamu na mulambo. Kitegeeza obwannannyini ku ttaka eryo buba bugenda kudda mu mikono gy'ono eyawawaabirwa, oba yeye nga yayina obwannannyini oba nga ye mubbi. Emirundi mingi nnyo kkooti ebadde etera okubeera unfair, ng'etera okuwa judgment ng'ababbi be bawangula kubanga ababbi era be babeera n'ekyoja mu miro kye balina okuwaayo mu kkooti. Kwegamba kkooti ye Uganda teri free and fair, olumu ebeera money minded, olulala egenda ku biragiro, order from above, ate above mumumanyi ye mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. Ti amataka gonna agabbiddwa mu Uganda olwaleero bw'ogendeera ennyo n'ogonga deep into detail ogenda okulaba ng'abagabbye balina akakwate ku mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. And at the end of the day, abantu abawererako ddala bagobwa ku mataka ago nga tebaliyiriddwa. Abantu bagobwa ku mataka ago abamu nga bafiiriddwa n'abantu baabwe mu mivuyo gy'ettaka. Mujjukira bulungi nnyo mu bitundu by'e Mubende, Hoima, waliwo abagagga era abali mu gavumenti abeekobaana ne bagoba abantu abawerera ddala 10 ku kyalo Kiramba. Era bwe bityo bwe byatambula. Kakati baganda bange, ali ekyengulu olwaleero atunuulira ow'emmanga nti ho nga mubadde ku kyokya temunnaba mugenda kukiwulira, nti nammwe abali eyo waggulu ddala ddala naye nga temulina kakwate ku bakulu mu gavumenti eno, mugenda tuuka time muwulire impact ey'ebigambo ebibadde nga byogerwa ku Bubbi bw'ettaka, obaoliawo nga Kyagulanyi abyogerako ne mugamba mbu Kyagulanyi byayogerako tabimanyi. Kati maama Mary babiri gwana nnyonnyola banno ekiri mu ggwanga ku by'ettaka. Ekirungi nti nammwe batandikiddewo bakangakangamu ng'etteeka terinnajja libaagala okuimplimentinga erya gavumenti okubeera n'obwannannyini ku ttaka lyonna ery'eggwanga. Kati kijja kutuyambako bannayuganda nammwe tulwanirira kubanga mumbadde mumanyi mulyokke nga teri kibakwatako, temukwatibwako, temugambwako. Kati nammwe ab'engulu bwe tulabanga ffe ab'ekyemmanga embeera ebanyiga tugumamu tugamba era kale therefore omuliraano gwokya bbiri. Kiri nti ffenna tuli mu Uganda, ekinyiga ow'emmanga kigenda kunyiga ow'ekyengulu, kigenda kunyiga ow'ebuvanjuba, kigenda nnyiga ow'ebugwanjuba.
kigenda kunyigana abeera wakati. Kubanga fena tuli mu ggwanga lye limu, ate bizibu bye tufiiringa byonna bye bimu era bifaanagana tebyawukanako. Abantegedde muntegedde. Buli omu gyali nywerera ku bibyo. Lwanirira ekikyo. Era toganya omuntu yenna okugoba ku ttaka lyo. Agali awamu ge galuma ennyama. Tutambudde ne Sheikh Ashraf omulombi w'eddua. Ono akola ku bintu eby'enjawulo eri ggwe ali Uganda nawe ali ebweru w'eggwanga. Munoonyeeko ku namba ewe eryawo, ojja kufunawo enjawulo. Abankuumire, tuddingane ku video yaffe eddako, mubeere bulungi, mbaagala nnyo, mweraba.